Toli masomo jimusota, oli kawe jumbira bafe, oli mantaga binyimbazi, gega matere gajisao. Gutusize nnyo Ssaabasajja osanga mumufa beerumaluma bamimwa mpewere bamamuffe gutusingidde ddala nnyo. Ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, nkuloopera mu baana bo mulimu emisango. Ssaabasajja, abaana bangi abagenda emitala w'amayanja okuba ekyeyo, naddala abakazibwako eri akadaama. Ssaabasajja basanga ebizibu bino wammanga. Abaana baabwe battibwa, ssente zaabwe ziriibwa, abaana baabwe batulugunyizibwa. Ssaabasajja nze akuloopera essaawa eno olaba nsituse ne ŋŋamba kandoopere ne Ssaabasajja. Omanya gusinze Ssaabasajja. Omwana wange emyaka 3 muganda wange namuleka tanzikiriza kwogera naye. Batugamba mbu bamutwala mu bafaadha. Oba asoma busisita, oba faaza amukozesa ki? Nange maama nga be bannaddiini abatukubiza ne batugamba nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera. Kyewuunyisa, kyannaku nnyo Ssaabasajja sisobola kucommunicatinga na mwana wange wadde dakiika n'egi. Ne ssente ze ntaddemu, neetuma abantu bano wammanga, neetuma taata wange gwe neesiga mukulu Aloysius Matovu Joy, neetuma mukulu Musejjunya Muhammad, neetumako ne mukulu farm manager Abdul Mras, nentumako era twaliko n'omu eyawasa namwandu wa Martin Yangume, Sam Sekajungo. He told me to wait, but the time is enough. When you look at the time, 3 years, it's too much, Ssaabasajja. So no rensonga yo tata, I want to tell you that we are being tortured. Not from being put in the prison and they use electricity on us. I can't use my hands this because it has some issues with the kalba. It's called kalba in Arabic, but electricity bakozesa amasanyalaze otukubako amasanyalaze sebo mukomera Ssaabasajja. Ebizibu bingi bye tusanga era Ssaabasajja nsaba ositukiremu kubanga omuzaana we Nalwanga Olivia Kiwenjula yali musaale nnyo mu kusasula ettaffaali. Nga nkubiriza maama batusaba ettaffaali Katikkiro ajja era nga maama batugamba n'abazadde mujje natwala obuvunaanyizibwa bwange. Ssaabasajja neesituka ne ngenda kusomera omwana gy'asomera ate nga babaganye. Neera nze nabagamba owange yasasudde ettaffaali alina okulaba Ssaabasajja Kabaka alina okulaba Katikkiro wa Buganda, era n'amutikkula ettaffaali ne Katikkiro. Nga oggyeko bino ebijja bye tuwulira ate amataka batwala ate simanyi Katikkiro biki ng'ebyo tetunnaba kubimanya. Twalinga tufaayo nnyo era nga tutwala obudde okuba nga tuwasa Katikkiro. Ssebo nsaba musitukiremu. Bampa ensonga zino wammanga nti mukyala Rosemary Ssenindye ye yali omu ng'ayagala ekifo ekyo. Ne baŋŋamba mpe ssente ne ŋŋaana omukyala oyo mukamulamu wange Pros Mivule Enoka Lukuli naŋŋanda ne baŋŋamba Rosemary Ssenindye bw'aba ayagala ekifo ekyo kankimulekere bampe mpulize ku mwana wange. Baagaana. Ne mugamba abeerewo. This time round it is okay. She refused to help me Ssaabasajja. Omanyi lwaki nayagala okwesimbawo wakiso ne manya nti bantu banyinya bakubira mukyala Rosemary Ssenindye essimu naye natasobola kubayamba. That's why nagamba Erina kaneesoboleyo kubanga nsobola ekisooka nasoma. Naye Ssaabasajja bitulumya emitwe. Nali ku Kabaka Education Fund. You are on Kabaka Education Fund, osasuddeyo obusente naye sente ne babulya ne bakugana okola gundi coursework. And you know what it means? Bwe baba bakuganya okola coursework obeera olinga agenda okukungula ssere ng'ate wasiga kasooli. Era kyampisa nnyo Ssaabasajja nengezaho okunoonya mukulu w'ebyenjigiriza omukyala Rosemary Ssenindye yaŋŋamba pado noonyaayo omulala ne nga kati ngenda kunoonya yaani kwe kwagala okujja okwesimbawo taata Ssaabasajja. Nkwebaza nnyo era amayengo mooli Ssaabasajja nkimanyi mangi n'ebikunyiga naffe weetuli tuyiwawo omubiri ne tugamba kino tugenda kyogerako naye Ssaabasajja nkuloopera tutulugunyizibwa era ekintu kino mu mwaka ogunaddako oba mu budget oba mu biteeso byonna njagala ogere ku baana abafiira mu Buwarabu. Ensonga eri mu Ssaabasajja batuyita bakazi baabwe naye tagendangako Mmengo
tagenda nkobulange omukulu w'ekika tamumanyi ne mama wo tamumanyi tamulabanga nako n'agamba mu mukazi wange batwonoonera erinnya baba tebasaanidde nakuyita babaffe tetubamanyi nakubamanya n'olwensonga yo Ssaabasajja nkukakasa nti nno ngenda kuyimirirawo mu nsonga y'okunoonya omwana wange era nkimanyi nti nno olunaku lugenda kutuuka baŋŋamba bamutwala mu bafaala baŋŋamba kino baŋŋamba kiri naye nga nanoonyereza okusinziira ku information nga bagamba President Museveni ye tabiriimu omukyala Rosemary Ssenindi nagezaako okwogerako naye ate ne tubeera nga tetukyasobola kubogeraganya n'olw'ensonga eyo taata simanyi kyakugamba omwana wange gy'ali bannayuganda mbeebaza nnyo abo batafudde okugamba nti nze akawunti yange enaagendako otya bino sibimanyi bulungi naye nga that is what I tell you nalekera brother ng'omwana okuva olwo bansaba ssente bansaba zino abantu bangi bempadde ssente Ssaabasajja babba ssente zaffe tetumanyi kye tugenda kukola akawunti bazibbako buli wamu bazibbako kugamba n'owulira ng'oyagala kwetuga ofe oveewo mu nsi eno naye olw'okuba Mukama yatusenga ogenda okulaba olunakubirako akasimu ab'emitala n'emitala bankubidde naye sinnafunako wa kika ky'eifumbe agamba nti muzzukulu wange Nakigozi Erina abonaabonera n'omwana naye nga ate namulopadde wajjajja Walusimbi woofiisi eri awo Emmengo era n'akasente n'enteekamu naye Ssaabasajja sirina kye nali nfunye Ssaabasajja ndopedde ggwe ne Katikkiro nkumaze taata nkwagaliza ebirungi guma fukamira ku mavivi nga taata waffe tugumira ku ffe ate tukimanyi nti naawe ogumira ku ffe guma Ssaabasajja nkwagaliza obulamu obulungi ngenze ewa Minisita Nakiwala Kiyingi I don't know whether these people are responding to your number, but please make a video, clear video, as soon as possible to tell us your phone number because we are tired of looking your number from here. No, we are tired, ma'am. No, to look for Minister Nakiwala Kiyingi's number is better than you look for 1,000 million. I have looked for 100 million, but I can't look for Minister Nakiwala Kiyingi's number. However much you are busy with elections, but try as soon as possible to contact me. And I want you to arrest all, and you should put an embargo. You should put an embargo of taking babies without your notification. Cross. You have to know if someone taking the baby, and these people who have their kadamas in our blood, the men, they should be arrested as soon as possible because this will continue. The girls, they are dying. The girls, they are in prison. We are trying to take some of them. It's very difficult. Mama Nakiwala Kiyingi nkutadde wabbali. Ngeze ku His Excellency. His Excellency manyi. Emyaka wadde mingi osobola okubira mukyala Najjemba akasimu n'akujjukiza naye manyi ojjukira nnyo. You saw me? Nekubuuza negamba kakati mzee tolina kyotulekeddeyo era wasaka naye kasaka wabikola bye nakugamba so abantu baatuma tebatukola bintu byo mu butuukirivu nze ndi mumalirivu president w'eggwanga I'm ready to work with you I'm ready to work with another government which will come but me in my advice I don't want you to go not because I don't love you but I want you to rest it's enough you see me even I'm feeling I'm very tired I need rest what about you You have been fighting, you have been up and down, you need to rest. And I want this to start from you. That we need to change the powers in a peaceful way. Lastly, I will thank all of you Ghanaians, the mothers. I have been seeing you commenting. How can you do this? It's not allowed. Really, thank you so much. The mothers, I have seen your comments. Thank you so much. May the Lord bless you. Who knows the pain of the labor? A mother to take 3, and not because I don't take care, but I take care. Only lastly, Minister Nakiwala Kiyingi, Minister Rosemary Ssenindi, if it's the true story. My dear, I left the post. Nakulekera ekifo kyo maama. Nakireka ne nkivaako mpa omwana wange. Era njagala okubasabira musome nnyo Psalms 24 nti ensi ya Mukama n'okujula kwayo. Mukama abankuumire neemumanye nti eno ensi yaffe tekyetagisa kutta bantu. Tekyetagisa kutta bantu okukyusa obukulembeze. Mbasabira birungi mbagaliza bye munjagaliza era Mukama abankuumire. Nakigozi Erina Kiwenjula +962 799 4156 24. Enamba y'essimu eri +962 then
7995624 Nakigozi Erina mwala w'omugenzi Kiwenjula namulekera brother mivule omwana wange naye abuze tetumanyi gyali mu kigo yatuuka yatya buli yataba mu kintu ekyo tugenda kulaba nga amateeka gamulondoolera gamukwate nga bw'alina okubeera. Wangala Aisa Basajja Kabaka wa Buganda.